abata tegedde message ya presidenti mwete muli tegeda amazima ga Katonda banna Uganda tuina nnyo okwewudisa message tujifuna ne waita wenna kubiri etudda mu kintu kyekimu presidenti abadde kiria abagambye nti banango obumu bwetagisibwa mu bintu ebitono byempikinzeemu kumanyi buli omu abeera n'ekinyusi abeera n'ekintu kyayiga ku presidenti buli waba ayogera ayogedde ku bannabyabufuzi Museveni baagulirira ng'abawa ssente ne boogera oluddikya ayogedde ku bannayuganda abali mu diaspora abaagufuula omulamwa okulaba nga badividinga bannaabwe bakola entalo bamenyaamenyamu abantu bamalamu abantu amaanyi waliwo agambye nti I told you my brother today it's to realize Frank April to sina chengenda kuogera ku ruto bani awangu de katulinde Kenya yesarawo sife tusarawo nze ndi mukusoka kuwanira politics wange wa Uganda kuterera kubanga ruto ne bwana ayitamu era naye agenda kubera chiku agenda kuba talina kyatugasa tubadde twagala nnyo ngafa abanyigirizibwa omusajja Raila Odinga ayitemu kyonna kyonna ekinajja ffe katulinde tulaba amaaso gatugataddewo ffe tunaffe tukyalina ebizibu tulina omusajja wano atukalakasa emyaka 40 tatuvaako kakati ffe katugira naffe twerwanako tulabe mbadde nkyabagamba baganda bange nti Mr. President ayogedde ku bantu aba preaching okwawula yawula mawanga aba preaching okulaba nga buli kaseera basiba mu ntalo kansuubire nti bakuloga azimwenda mubaddeko ku live eyo saagala kugambe nti abamuti mwagirabye kansuubire nti abakulembeze mwenda mwenna mu nsi ez'enjawulo nga mukkiriza mu Kyagulanyi Center ku pulezidenti waffe kansuubire nti mubaddeko ku live eyo buli kimu mukiwulidde bw'obanga tukiwulidde kye mmanyi bafollowers bammwe basazeemu obuntu obwo bagenda kubasindikira kye tubasaba kiri kimu bwe mba muzze okwogerako eri eggwanga oba eri abagoberezi mbasaba busabi mustiikinge ku nsonga pulezidenti gy'ayogedde tojja ate n'otandika okwefuula amuwabula ku Mr. President wadde tusiga tugize naye kaakati respect the rule of law respect omukulembeze yenna kasita wa order tuyina okubeera ng'abajaasi bw'agamba nti kino tekikolebwa ebisigadde tujja kubuuza nga tutuuse kanani waliwo abaleeta obubooziboozi omanyi sitaani ye muntu omuyaayo sitaani buli lwaba agenda okukola ekintu aleeterawo obuntu obukulowoozesa nti alina kyakukusa ekituufu ekisooka kati abantu abasinga bawulidde meseji ya pulezidenti naye ojja kulaba nga bazze okusomesa abantu baabwe ojja kwewuunya emitwe gyabwe omulala ajja kujja agambe Mr. President ensonga eno wagyogeddeko naye nze mbadde nsuubira wandigyogeddeko bw'oti Mr. President nze saategedde kye wabadde oyogera ayogedde Luzungu na Luganda ennimi ebbiri zemutegeera ayogedde ekintu n'omwana omuto kyategeera naye nga mwomanyi nti temubulamu nga bwe nkugambye nti sitaani bw'aba nga agenda kukola ekintu era anoonyayo akatono era mujja bawulira ti Mr. President onansonyiwa naye nze bwe ntunuddemu mbadde ndaba bwe nti toyina buyinza you are not the commander of the armed forces we oli mukulembeze naye leadinga abantu bo leadinga bato yo towards okulabanga tuteeka omusajja Kyagulanyi Center mu buyinza azeemu n'akitaanya n'agamba nti buli muntu tujja kumulabiranga ku bikolwa bye olwedda abamubeeragadda obuzibu bwe tulina be bantu abalowooza nti balina following be bantu abalowooza ngu bakitalo nnyo ne batandika n'okumanyira pulezidenti wange muto wange Bobi Wine oyo tabeerangako mutoowo temuli muliigiza ezimu gwe biyondi okumanya Bobi Wine wano mu Uganda tewali bantu 2, 3, 4, 5 bakumanyi nga bava Tanzania naye bamanyi Kyagulanyi Center mu Bobi Wine so oyo si mutoowo olw'okuba omusiika emyaka omanyi muyina akamanyiro n'akagereegerero abantu abamu kyena balabako muyina akamanyiro n'akagereegerero muto wange Bobi Wine nze akubuulira
ndi mukuru oli mukuru we ne wachite wakola wachite wakola omukuru ye na akugoberera bakanti enso bakanti no muta kubire ngoma nozina mutani oyiba mumanyo okujjano ne mwefula ndi mutegera nnyo mugoberere protocol eno message egendi egenda across Mula bi abantu aba respecting a president wa feba kasi ba kuru abitibu bakasi ba kuru ndabi omukadde bannange ngalinganga jjajja wange ndabi omukyala oba abaddemu bayo ava mu nsi ki ngengeri ya treating amu omukulembeze wa neno osanga bano banafunye following jjo basimanyi buni nafsimanyi abantu mwe omusajja kyagulanya abamu wa respect banji nyo ekyo kyokka kyokka kikulage Bantu bangi nyo abatu believingiramu. Bantu bangi nyo abatu kiririzamu. Abantu abebitibwa bangi nyo abalaba kyagulanyi nga kekasiwa kabwe. Kati bw'ojja wano ku social media obwo oyina ba followers bo ne muta omusajja gwe mulengeza e Kenya babadde bamwogerako. Gwani asobola okwogera ke Kenya? Ani asobola okwogerako? Even wano mu Kampala ng'ovudde ku bintu ebyaffe bye twegerega gire. Gwani asobola okwogera ko ne mukyale waffe olaba ne waffe embaale ne bw'oyitawo tebamanya nti oyiseewo so njagala mutegeere weiti y'omuntu gwe mugoberera temujja wano okwefuula bategeera nnyo omanyi twafuna obuzibu buli muntu anyiga akapeesa n'ajjalayo alowooza waliwo opinions ezitagasa there are opinions which make sense naye waliwo opinions ezitakola makulu ndabye omukyalo ow'ekitiibwa ndabye omukyalo ow'ebugonjebwa ndabye omukyala ow'ekitiibwa pulezidenti neno osanga buno buwambwa tumanyi nakusenya mannyo nga naawe oyimirira mbu naawe oyisa mukyagulanya olugaayo mbu naawe oyimirira ogambe kyagulanyi munawo yimyawo ogambe kisebo wabi wayini mwanaboti wabi wayini kakati bino muganda wange tuyina odaste njaga lwotunulire convention yeyo olaba abantu abebitiibwa ba doctors ba lawyers ba chi ba atone bani njaga la mumanyo omuntu gwe muyina si wa bulijjo Mwenda abatu woganira following muzijja kuchagulanyi na kibagamba and I will always remind you about this chukula banti fabamu wokwata kuchagulanyi ne wemba mukwano gwo tetuina mwe tukwata kanira nawe kubanga obatu manyi weiti gyozanira mu gali masanyalazi bagaita four phase actually you see na four phase eyo 120 phase omusajja agende Kenya ba political analysts ne bamwogerako lwaki azze Kenya omusajja agenda n'asisinkana Raila Odinga n'afuuka amawulire omusajja agende Tanzania n'afuuka amawulire